Nkulamusizzaako we nalina gy'osinziira amannya mpitibwa Princess Grosh era nga ne channel eyitibwa Princess Grosh. Kati olwaleero tugendagenda olwaleero kya njawulo naye mukwano. Tetujaajenga wadde omuntu ali mu nsobi tusooke tusalewo tulabe ki eky'omukolera amagezi gonna g'onoomuwa kwali awuliriza naye okujaajinga kubeere kutono. Tusembudde ntuuse Saudi leero gye ntambulidde munnaye mwana muwala amannya gayitibwa Amina amala katugasirikire. Amina agamba alina obuzibu yeegenda mu Saudi kati awuzizza emyezi kkumi na gumu. Kiba kitegeeza ababulayo omwaka gumu n'omwezi gumu adde Uganda. Naye ate obuzibu ekirala ekiriwo ssente lw'omalako contract nti w'obeera oddirayo ewaka. Kati oba mbuyite busiru oba mbuyite buki yagwa mukwano ne mukama we. Bw'agwa mukwano ne mukama we bazze beeyagala we batyo kati paka ali lubuto. Ali lubuto lwa mwezi gumu. Ono Desemba gwe twogereramu lubuto lwawezezza omwezi gumu. Naye ali awo asaba magezi, asaba buyambi, agamba akoze atya, ayagala okukola, tayagala kudda waka. Omusajja yamugambye nti ndi lubuto, omusajja teyamuzeemu. Ate nga ekimanyikiddwa nti tekikkirizibwa kive, tekikkirizibwa musajja kuzaala mu Kadama. Naye abaana banaye tebawulira. Banne bino ebintu babyogerako buli omu akyogerako. Omuntu ne bw'oba agenda kuva ku kampuni era bagamba omusajja wa munno mwesonyiwe, genda ng'ekitutte kukola si basajja. Naye bannange baana bawala temuwulira, bakyala temuwulira. Amina, nnyinza okukozesaamu obusungu mukwano naye ojja kunsonyiwa. Kuba bannaye kino nange kyansusseeko, buli omu kyamususseeko. Bakyogera buli wamu bakigamba, buli omu akyogera nti bannange buli omu buli wamu bannange ekisookera ddala ne mutuna oba kampuni ekulese kugamba ekisookera ddala omuntu oky'omusajja kyesonyiwe. Naye kati ali lubuto wabula kyasinga okwagala bw'ayagala asigale ng'akola kyagala okukola kuba ayina omwana e Uganda. Uganda yalekayo omwana wa myaka 4 najja eno okukola. Abuuza oba ali alina eddagala eriggyamu olubuto asobole okuluggyamu. Nenza amagezi agange ge nkuwa Amina, amagezi agange ge nkuwa. Lemera ku musajja munne, kyazze. Osobole okufuna engeri gy'odda ewaka ng'obulamu bukyali. Kuba baba bagenda kukosebwa ate n'okutta nga kwe bateese. Omukazi awulira atya nti n'omukozi gona aleeta ewaka ali lubuto lwa mukama wange. Bwebwa obutwa bwe tuwulira ti gundi baamusse, gundi baamutidde mu nnyumba. Omwana yabadde omwani baamutidde mu nnyumba, omwana ali Saudi baamutidde mu nnyumba. Kubanga nga mukenda mwepatika ku basajja b'abandi, lwaki omukazi aba taakutte? Gwe wena wena aleeyo mukwano ng'owuliriza kaleno ka audio oba olabye eno video, bambi sista waffe bwebwa obuzibu bwalimu yeetaaga kuyambibwa. She's 1 month pregnant. Mwaguno omwezi gwa December gwe tulimu olubuto lwakunye omwaka. Omwezi. Olubuto luli lwa mwezi gumu lwa mukama we. Taina wasobola kwekwasiza nti no lwa driver, lwa mufumbi kuba mu nnyumba mwe bali mwe babeere waka abeerawo ye omukyala omwami n'abaana. Ate tubadde mu bbanga lino lina lya corona. Bbanga lya corona tebatambula. Babadde tebatambula. Ebyo na byagwawo kuba baalinga tebatambula nga babeerawo. Naye ng'ate mbu omukazi ye agende wamu wa famire ye n'alekawo omukozi ewaka n'omwana omukulu, ng'omwana omukulu ye tayagalayo nga omwana omukulu asigala ewaka. N'asigalawo kati ng'omukozi olumu asigalawo kubeera n'omwana. Kati n'omusajja agitwala nga advantage awo. N'obusiru bw'ono sister waffe naye n'akitwala bw'atyo. Ndowooza ayagala azaale ku mwana. Amanyi balina eŋŋombo gye beefuula nti njagala nange nzaale ku mwana omweru alina enviiri bwe ziti. Naye n'otamanya tonto tekikkirizibwa.
kizira era ng'omuntu oyinza n'okufiira obulamu bwo singa baba kitegedde nti ddala oli lubuto ate ng'olubuto lwa mukamaawo.